media yefetu kusensonga demula bakawanyi tubadde tusinkana na wantu ne tukwata video nze ne mala ne nzire wakana atandika teeka ye mukwemu okujja ko chabiko yo mwala ye mufere okitegeera no ojja ku chayonyonyereza kakabeka duwali wakaduka kakinali nakolera ku chayujire kali no ojja ku chayonyonyereza nti kakona abadde abira nono mwala banga chi abadde asula abadde akola ati abantu basobola kugamba kisira ne chandi ntomedde nga nali negaseko naye naye wemba segatangako naye abyogera paka amalusi wegana amugwa mukamwanze sigenda kusirana anyize njogeza mazima silimba ndi ku kamera wan oyo mwana namulya nze njogeza mazima danera yogeza gamba insema amazima va mukugamba nti sakulya batata munansonyi wasibamanyi ni mwala wa mabada abanda ganga kusimu era nga ngamba nakasente kakolachi kabatuka ko okitegeera nze sibayina ako buzibu naye nze manja muki mwala wa mwe kwa yava ne kukamya na gamba tata agambye bwati ne bwati kyotsegeza gali nga mazima Ngabuli Joe, Tamale and Sons Business Solutions and Natete. Feba no dala. Bwechitu kakubintu ebi bikuzeko nebipya. Beira isi kubintu bya febyo nabi tutunda. Omuli ebi wajie vyo mulembe. Kwa sana ebi ama sanyalaze. Tutuki nilo tuguzevyo nabi okoyi nga wabiku watabulunji. Ebei nunji dala. Tusangibwa Natete opposite ne share. Songa mabave jinja mbale yiganga lugazine kayunga. Tusangibwa mukono. Okulira na mukono resort hotel. Esimu, noti msambu tano noti. Mukaga mukaga munana. Mukaga msambu munana. Nenoti msambu msambu nya. Mwinda tano Musambu, nyamu sambu tano. Yefa Tamale and Sons Business Solutions. Wow, it is a very, very comfortable. Ite ku Tamale and Sons. Basebo ne banyawo mbalamusiza amannya Mama Fina akwira basebo b'ekinnansi mu ggwanga. Tuso okulabula abantu mwenna mu Uganda yonna n'ensi yonna okutwaliza awamu nti nina abafera abakozesa erinnya lyange ne babba abantu. Bali ku Facebook, bali ku TikTok, bali ku mikutu gyonna. Nga beefudde Mama Fina. Mama Fina obonoonya obujjanjabi bwo baweetaaga bujjanjabi obusinkana bulenga wokka Mitiana Road lunaku lwa Sunday. Mama Fina tajjanjabira ku Facebook, Mama Fina tajjanjabira ku TikTok. Mama Fina essimu ze zino 0772-458964 ne 0782-957021. Oyo gw'odiringa naye ku Facebook, oyo mufere si Mama Fina. Nteeka konga mwefuna yo nange nteeka konga nabantu bakola ki so katuduze ku nsonga eri ya bunudos bo abade babwe sunga tebuliyo bunudos sinza buta bambi tebuliyo echo sigenda chikola siswaza abachala sigenda kubanga bantu balala yes kandi abachala wovayo nota obotambibwa abachala bo bawe budde obo tobabamaze mu magezi wembala balazo na sente zembade na kateka mu sente zilize mbade manya nti milioni 2 ezo zimanyiko zinakola ki zinamuwako yo wembala transport nembala proposal yangi nembala buli kimu sente ziba nyingi so kadu mbaja sene ngameka nze inganze oyo mwana mubanja milioni nga 5 Iza muzukulu waka wajja tuliko SB4 media tugusa ensonga musibi mutya jomuto sezake engalo juji genda jitya akasana ko kanji mwe naku zino na akasana jika ko mukubera kanji nebizi bibikoma okwesomba zibu byakeredde kakono waffe mbaga yotubadde tuwesunga eranga plani kufira da mikwano ja finga SB4 media atutaniso okutula obufofofo nti tukoze tutya Kolo jino tukoze tutujua nika, kolo jino tukoze tutia kakono jibide successful. Kwa genzo kuya ntateimi kolo, kakaputi. Tugamba, nagizi za kolo kakono mkuno unya kuva chiro. Nenge simu yo, simese jitodam, batiliko. Yemu kisomuru unji nefu na omuchala. Yanzi nchumugambi mchala kakono. Vai ya kwegana nemufuna twogenda kokona naye nemugana yenze nze nimusajja mteko kunonya ku Jack tulabe buzibuva kuchi obuli ya tuinza nokubanga tuli wano ebintu nebikwatagana ne muddawo tongone kubera yo kubanze nzijuke nachali wange yakolo omukolo naye nga bulaina ku ngabiri omchala neye changa naye kyemmanyi ekisinga okuba mu ekyo eba stress Solo kwe stress na ndala omuchala manyo omuchala byanja olu bibiri ndio omuchala azadde omuchala afunye olubuto no omuchala agenda okufumbirwa embaga okubafa abasinga tumanya abasaba basinga okukimanya nti bafuna mu stress eyo asuka nanga nti
bagenda kumpasa after kumpasa bana boyfriend banga balemba deni nene bali ngina bale kawa bagenda mbang kuze baya pita mchala gundi kwa stress ya mujira omuchala azadde nomuchala agenda kuwasibwa amune bechanga ne wesanga ngimkolo rumu je tejinyumye akyala ne bakaba omuchala abasingo kukaba ku mikolo baba sigama ti banyo basanyuse nnyo bachi atwa watu nalowoza naga kati mazima ddala fumbiddwa kakono babadde bandabawo babadde bankwana tugenda kudamu kunkwana so natulika na akaba so twawulidde nti nno mukyalo mu nengamba kankunoonyeko otubuulire zose zose funa gwe zose funa mukyala byatugambye bingi bwe biti kakono ffenze simwagalanga kuba namaloboozi ngaagalina nti takwagalangako temwyagalangako mukyala mwakola ku content nengamba kanumbe kakona otubuulire bulungi tubaddeko ku live kubaddeko mukwano gwawo umalangamba yamumanyi zite nambeja na bamita nambeja just chali wange na anwanira ka bavuma bambi senga nawe denti yesenga senga nambeja alimchala anwani dolu talo bayira nesi mumanyi watabu mbageza naza na nemwe deni sai ko pija ngambye ngenda ku mumu kolo abana raya samanza na tege do mu ne de bule ka nasi ne tege kara mu kolo olutalo lwali kwa sizamani atende chaachali kwa sizamani kuva mukuva otwatandiko kulangirira omukolo byonna omukyalo nga wali ekitegeera kati kyabadde nnyo gunjo omwala bigambo yavudde n'ayogera kyamunyize nnyo kubanga adda njagaliza ekigeere kibaita okwagaliza okuba nti one love ate kakono badde nebaza nnyo bannayuganda mbebaziza nnyo mwena mwena badde bandaze one love badde banjagaliza okulaba nti nonkolaki omukolo omukolo okitegeera nze nagendako nawe mu kibuga kutwaliwa ku blind corner mu kibuga nagenda just from nembakira obusenyi nga mujaba balina wabambi wasa abambi kyuka okitegeera nga kakono mbadde sikyavuma tokyansanga ku live nga nvuma nga ne video zenkola ziri smart nga nkyuse ku lw'omukyala ku lw'ekitiibwa ky'abakyala nga sagala kuswaza ki bakyala oba omukyala nga gwembeera naye famire gy'ogenda okuwasa wanje n'okuswaza famire gy'ogenda n'okuswaza famire gy'ogenda okuwasa era mbadde n'oyo omuwala nga tukola bulungi nyo era tubadde kino ekifo gye tuzzeemu tubadde tukolerangayo nnyo vidiyo era nga tubeerangayo nnyo okitegeera nga tutambulamu okitegeera nga omanyi nti nakulira ku kino ekyalo kale nabeerako ko kunasenga kunasinziirira so kwasi bifo media tugusa ensonga tuga kuba tutunuulira ensonga ezivuddeko okulaba ngaomukyala yeekyanga okulaba ngaomukolo gwa kakono yetagumanyiiko nti tekugenda kubeerayo tutunuulira ensonga lwaki kakono abanja ebintu naye nga yo omuwala aga nti ebintu tebiriyo tawangayo bintu yadde n'ekikumi andi tutunuulire yo omukyala ye agamba nti kakono yalina omukyala omulala era gwe yabadde ategese kubeera nga awasa nze muzikulu wa kabajja tuteekamu akasente batamale and sons basangibwawo na tete opposite shero webasanga bagula n'okutunda ebintu ebikozeeko nga bikyali mu mbeera nnungi gwalina ekintu ekyo kyonna kyonna ekiwaka nga kikwata bulungi nga kikyali mu mbeera nnungi batuukirire batamale and sons basangibwawo na tete opposite shero bagenda kalonda yenna yenna office chairs the fridge tv ebyuma ebyoza engoye microwave ebitanda byonna byonna babirina batamale and sons wamu ne bannaffe abaziwa and sons bo basangibwawo mu kibuga wakati ku mukwana arcade webasangibwa balina kalonda yenna yenna akozesebwa ewaka nsonga za beddings balina beddings yenna yenna babayita baziwa and sons tuli ne Mr. Jack abasinga kumemanyinga kakono so ensonga tulese tulengedde ddala ku nsonga okusima ensonga eno omukyalo ono gyebuvuddeko ko twakola alina omukyalawo Shadia alina Shadia ex wange Shadia nobabawo ebitakwatagana bayirawe omukyalo oyo mu bulamu bwange yankolera bingi waliwo ex gwoyinza okubeera naye n'otasobola mwerabira ate bingi byaleka nze sijja kwegana bingi byaleka nkyusizza byatadde mu bulamu bwange oba okitegeera kati so far Shadia ye simuyinaako obuzibu twakita olw'embeera yaliwo nti tetwasobola kukwatagana kuba nze yamufuna nalinayo kashaawo namufunira n'embeera naye
bingi byanyambangako niye wali ebitasula kugatta nange okitegeera mukita nye tukita so tutunuwira kuono ono mwesanga mtya ono mchala twesanga Daniel twesanga ku Power King naye watugambye Daniel okesanga ku Power King nga tu namusanga nga manyi nga omanyi bino ebintu bya TikTok unamusanga ku Power King nga tunyumya muko okitegeera mugaye kyekiriwo nkulaba nnyo emugamba ye kyekiriwo okitegeera saayi nagundi nagamba apa ku namba yo nenkola kinemu enamba yange onamu enamba yange nga tutandika okunyumya kuvaolwo enkeera kuba nsimya nti yaliiko ndaba nsindikidde message ku WhatsApp tunyumya omugamba Daniela mbadde nkola ki nkwagala biki biki ebyalaavu mugamba ye onjagala mugamba bati nakawukana ne mukaki ne mukazi wange ex wange bali bamwitashadi naye yabiraba mugamba mugamba nzenga ewaffe twagala kukola ki ewaffe olina okukyala biki mugamba nyinza okuba siina ssente Daniela ne tusobola okukola ki tusobola okukola kyetukola okutetenkanya gamba kakono nga nkulaba ovuma nnyo biki biki ne mugamba kakono nange neetaaga muntu antereeza kubanga kakono nyimiddwa okulwa kakono muntu omuninga kati ka kibiriiti okitegeera ne mugamba tofaayo teri kijjagaana kitegeera Daniela nsobola okubeera naawe okitegeera Daniela nga atandikaga kale first time nga ngamba ngajja ngajja ewaka kuba namulagirira yalinya boda era talina ssente boda yali yagu mu kitundu gyeyava gyeyaviira okumutuusa ewaka awe wensula Daniela ngajja first time yasulabo zaali ennaku era ziizo kyegambira n'omukyalo nga mugamba sibino sabi mugambira ku ssimu nti nno oba nkuweereza audio note oba ku WhatsApp oba wa kubanga engeri nga tino gyetuze ntino vo ndikugunjiyo waneeno nti oze tegeera amazima okitegeera omwana ne mugamba amazima ne mugamba nkiwekiti nenyamba like tulabe nti nno ebi byonna byonna bijja kugukanga ngamba kakono kitakasa mugamba ye kyegana ntandikabeera n'oyo omwana mbeeredde naye mwana nga waliwo abantu nga ngamba omwana ono mukole ebyenjawulo bambi akwaga etuba bakukyusizza mukola vidiyo mutambula kekyakozesa kirungi okitegeera omwana nga ntandika okubeera n'oyo omwana mpola nga nina gaya nkwata vidiyo bamuyita aza nga gaya ngamba oyo omwana ajja kukolera bambi beera naye mukole vidiyo tovuma era gayo yanyongeddeko kinyi nga mbeera awo n'oyo omwana kati omwana nga ntuuka ekiseera nga mugamba omanyi nawo akasente kange akatonotono samugamba namugamba bayira bano waliwo bakyali bange byenakozesa nategeka waliwo akafo enategeka emunyonyo ninga ntegekawo nga kano akamusaba buki proposal tugiyite proposal era proposal yange eyo gyeri nenkola proposal omwana waliwo yamuleeta alinga sisita wange namuleeta netumukolera proposal nasanyuka nemusaba obufumbo era nga byonna byonna bibadde biyita muki mumitendera ate nekirungi byonna byonna tubadde tubiteeka muki mu kamera okitegeera kati nga ntandika ngamba bannange proposal kwe natandikira kakono ngenda kukola ki ngenda kwanjula okitegeera nga bantu bangamba manyi ebyemikolo nze sibimanyi omumbejjanga bayagala kakono oli musiru oyanjula oti oyanjula tonabakukyala mugamba mpozi basooka mukukyala. Are you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then Ziwa and Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe, all closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website www.ziwaandsons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705-364-749. Ziwa and Sons, where comfort and luxury is a pleasure. Kati nga ngamba omuwala tukoze tutya omuwala nga ngamba ngenda kwogerako ne taata ono tulabe taata yasobola okukkiriza nanangamba waliwo omuganda egwayina oba yangamba Masaka Road oba wa
naye ndikogera naye tulabe kigenda tambula kitya nga mugamba tukole budget tulabe nga ntulira nayo guy team yange iyo nomuli yani azanga tutula bakakono budget sikolanze kera nayo mbadde ntambula mbadde nawe nga we team mukwa team waka kakono nga tutula ne team yange nga tuinga tusotinga ebintu tugama kino kiwe kino HT ne tutandise na meka kakono na inawo ne lando jali amanja na inawo mitwalo na yini na sente zemfunye jali mitwalo 5 ngamba kantani kene mitwalo 5 wachitegera zemba ntekawo mpese budget ndaba basoro kunyamba ngali ngandi wilingo gina naba bakoze echi abanyambye proposal na jiteka mu sente wachitegera kati proposal sigana to bana jisoweza zali zange wa proposal najonyo namwe mitwalo jange nga 3 Ya ya ndiko propose simanyanga wale au yake otoba soda busatu anko niwe tugenda twakolira proposal niwe twagenda twakolira proposal abami abo bali obuli omuyali yanywa oshegera no nekumeza emeza jetwaliko ku TikTok ka video je kali binabyo nabyo nabyo kwa ba mukwano nenga nabyo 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 paganti akwaga eh byo nabyo nabyo kwa ba mukwano yanda ganti anjagala oshegera kati nze sesamanya nti baba ina ngatani ko ukati tutandiso ebyemikolo olontandiso kugula ola yanze ebintu byanje kule nyo ku live zange sala anyo nyigiriza abantu ngantu nzibwa ku live yange ngamba banange abachali bange zakakono ya kuterera kiriwe kino eki naye mpisi zaka budget kange oshegera nga ngamba kwanju amanga iyo ato yanju abatia anga tona bakola chikuchala kati nga ngamba omwala soko deochi ya ina singawe Singawe nga bagenda yo kwa mugamba story eki kwa singale yagenda ne sente jali emitwala 5 jali mu basa ebimu bitwagana ebimu tutabitunuza mu kamera oro sente zino ziwo mu wala agende wa senga agende wa senga okitegeera awe senge je emitwala 5 nge bisigadde ze byo nambi kwa muganga ka mfoka singe kunonya ki sente kunonya sente so oro senga zino emitwala 5 mubaja ki ya omwala ya ngamba oyo senga ya inzo tutukiza na kuba simanyi tatawe kigambo bulungi mbo nalyo kamukachi namukiriziganya kitegeera amasomero mu kimwa mwami chakola chi chakola nje mwami ali bwati ne bwati taina mukono chiwe chiti ne chiti ochega kwanta tainzo kuba kuita nitakola chi nga taliko ne twaza okoze sa senga genda kole chi anyonyore ochitegeera omwala nga situka ya ngamba senga wali muchi ali mukono omwala nga nsituka waliwo baliira bampadde wadde ku sente ku live nga nkwateeza emitwalo 5 nga nzijjako nga nkola ki nga nkuteka sente mu bbaasa nga mpa muwala twalira ki twalira senga emikolo gyange gikole ki gibeerewo ono senga ye wali ogenda kukola naye ku ssimu nayogera ku ssimu naye sina namba ye like ate ye fesi ye manyi weefaanana fesi ye oli omwala yandaga bifaananyi tiyabinsindikira yandaga bifaananyi okitegeera bwe kimu nandaga waliwo bagayi bina basanga nabeeyo ya kupawa kina ngamba bano nalinzanya nabo biki we bityo okitegeera kati so oyo omuwala nga muwezo sente ng'agenda era yali agenda nga olusi n'asulayo olusi namala ennaku nga ziizo olwamala nga adde ewaka kubanga nze buli kimu ekyange mbadde nkikoleranga wange okitegeera singa agamba mbu nno oyo omuwala oba mbadde siri nayo baki buli kimu mbadde nkikolera wange naziza ivu nzikolera wange abantu basobola okumpolereza okitegeera nga ne vidiyo buli kimu tukola ki nga ne ku live ekiro ezekiro nga tubeerako naye nga ndi apentino ndi ne mukazi wange kyekyangezakozeko naye ye agamba mbu biyinza okuggwera mu kkooti oba mu mateeka oba okusibibwa gwe mbu otaddemu famire ye ate mbu ekisooka nti mukukwatagana naye mubadde mukola content mbu wamutuukira n'omugamba mukyala we yagenda bwala omuntu gwayagala okuwasa naye toyagala abeere mu kamera bwoyagala yako okozesa ekifaananyi kye nga mukyalawo otuuke okuwasa mbu wasooli bwyeduyo gyabadde akuzannyira ezo odiyo aba ziina antwala nsibe ngaayina ezo odiyo nga mugamba nyina mukyala wange simanyi biki biki okitegeera ekyo kyo ekyo kyo alimbye okitegeera nsazeemu ekigambo era nagamba nti ewuwo yasulayo kko omulundi gumu mali mugenda kukola live yoku TikTok olira omwami oyo omulaba ali awo neiba wange ise naye ku kyalo kwe tubeera kwabeera okitegeera muvubuka kyali wange okitegeera n'ojja ku kyalo n'onyonyereza kakabe kadu waliwo akaduka kakinali nakolera ku kyalo gye kali n'ojja ku kyalo n'onyonyereza nti kakona abadde abeera n'omuwala bbanga ki abadde asula abadde akola atya abantu basobola okukugamba kuba waliwo n'olunaku lumu twakera ku live nemugamba Daniel anjoleza ku ngoye nemugamba kale kantege kamera abantu balowooza batulwanye okitegeera ngaolusitala ngaali awo mugamba kale njoleza ku ngoye nga tontega kamera biki biki okitegeera abadde abeeranga waka
era ne waka yali seko ku bintu bi na mbo rode ku live nuja yenga yali seko nacho kukera sabanta amazima ali ex yampa iliza mwengo yeze simanyi zwa bakazi bango bakazi bange bimpasi zoko lacho kuzambala chivanti Daniela nsazo nti yale kale bintu bi era je ebiri kuba ya gamba mboze ngato oba nachirete mbo yajanga ino kuchusa mukole video atembo nabireka woko nedda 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 ekiro tubade tukola live ne kumacha okitegeera oyo mwana gyabeera boda yagumu kitundu kyogamba asookera nnyonyonyo ku makya abadde asulanga wange nze abadde amusuza yagamba nti ensonga ziri tokwatangamu awalimbye tosobola sula ku muntu tosobola sula na muntu mu nnyumba bbanga liwera eryo lyonna lyonna atali muganda osi sisita wange siki tosobola n'oba nti noti kati bekya content era baba n'omuyimbi aba manager natuka n'alemererwa musula ku kitanda kye kimu yavudde n'agamba nti ne wange wali ye ntebe nalimbira n'omukazi mu nyumba nga yasula mu ntebe wange teri yadde ntebe ya deneji ne bakitegeera mbale mpaka nawo maru oyo nga wange teri yadde ntebe ya deneji kwanze live zange zisinga zikolira waka bakitegeera wange teri ntebe bakitegeera lwaki atukisana nte nakwegana ye nga ye wali wa abantu nze wali byansindikidde nga nze yagamba nti no alina sister wali bweru mu biki kugamba alinga yadandaga nti no bikimu badde nkola yabadde tatuusa okitegeera yabadda alinga alaga nti no buli kimu kye mbadde nkola yabadde tatuusa era n'omukole waabwe tebagumanyi kyekyatabukiza nnyo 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 mugamba ennaku ziweddeyo gwe wayimirira mu kamera neka vidiyo weekali n'oyimirira n'ogamba ennaku z'omwezi nga 13 ogw'omusanvu tata agambye bwati tusoke tukyala ka vidiyo weekali bwino waali kyogamba yali atamidde omukwagwagwanga ogw'omusanvu omwezi ogujja nga 13 kenkya birthday yange so embeera kwe yavudde ogamba nti ye abivuddemu yabadde embeera kimwayombyemu kyavudde kuki embeera we yavudde we nawonna wonna embeera we yavudde oyo omuwala wali we twagenda mu kibuga okusoloza ki akasente okitegeera tetwali naye kubanga yali agambye agenze munyamukubira essimu agambyeulira tituye tagaanangako tagaanangako nemukubira essimu nemugamba Daniel ekya tukeera ki tukeera mu kibuga waliwo bampise bakyali bange tugenda yisaamu ne ttiimu yange tuyiseemu ku bantu abakola ki abatwagala okitegeera era twayisaamu twali abantu bange tuyisaamu mwana nemukubira essimu nga takwata yankubira ssaabu emu nga ŋŋamba kulikayo okitegeera nenga mukubira amasimu takwata nanga nabadde bize biki biki okitegeera omukyalo alinga eyajjo alinga eyali yajja okunfera obufezi okitegeera kubanga yamanya yansanga mu situation eya laavu nti no oli yakancanga nange nti no mpulira ntekeddwa okuba naki omukyala okitegeera jasinze ekyo bizinenenyirako kupakuka kugira butanyonyereza bulungi kintu nti noba kino kubanga wabaddewo abantu nga nobanyambako awo naye nga nozaabamu tebituuka era yagamba mbu zona zona sente zembadde musolooza mubadde mufera abantu mbu ye naagala nti ye tajja kusola bintu bya bufere tajja kusola bintu bya babbi mbu kaveya abulire ensi ekituufu kati before waliwo omuntu agamba nti byonna biri bya kifere ekintu kyolimu ekintu kyotamazeemu nnyo na bbanga ekintu kyolimu ekyova nowaako obukakafu sova nowaako obukakafu famire yo n'ogamba eyogedde bwoti ne bwoti kubanga yini yabadde abyogere yebini yabadde avayo n'agamba kiriwo ekiki era nga yagamba abantu kubanga yabadde ayogera nabo okitegeera nze mbadde nensunze kugendayo kubanga naweeza ne sente emiti yange tubadde tugenda tantwalangayo naweeza sente kubanga bagamba tenti butebe biki okitegeera nengamba nempeereza sente nze kinako motegeera mbu oba tatawe yazisiivinga oba biki namugamba e nga nziweereza oyo omuwala yinyininyini yazikwata mbadde saala akuwa sente ku mobile money kubanga amazima buli kimubadde nkikolera muki mu kamera nga muwasane mugamba zino sente kolaba oti ne bwoti no sente kolaba oti ne bwoti ye nga yansome nogamba kati kiriwo ekinewo ekiti okitegeera yampako n'omukazi omu oyo sengaawe ne njogerako naye ku ssimu nemugamba bambi neyanziza nagamba embeera gy'olimu kola kitugiraba okitegeera nagamba naye mutabanyi tereeza toddamu kuvuma nemugamba mbadde nkyuka naye nafuna omwana wamme ŋŋenda kukola ki ŋŋenda kwongera okukyuka era oyo n'atandika okubeera naye ne bagamba kaleka tusooke tukole ki tumukuweemu obeere naye tulabe embeera gy'ogenda okukola ki era oyo omwana avudde wange abadde tajiwa kyakulya fate tugambye nti ye mukyala mufumbo era nti bbaawe olunaku lwayajja oba naasula ewuwo bbaawe neyekyanga awo naye jjusa olunaku lwayajja n'akugira bumufumbo
okujja ko chabi ko yomwala ye mufere okitegeera omwala mufere wabantu ino chocho tufu mufere zo chiyali koze obudde bwe maze bantaddemo obudde time taddemo sente nyingi okitegeera nangi nkole chimbere ko ne chirunji okitegeera kwa mba manti nabya no mucha banja kwezi mbanja kula chi ezo sente nangi so zite kamukaduka kange kakalu okitegeera sente zinazina ziyatwala nangi nsobadde sozi twala wali mukaduka nikabeera nina yagala nsoko okuwa sanso tolingene chi n'omukazi buli kimu kikole kiterere kwanga mumbeera zange za bulijjo nyigirizibwa okitegeera kyekyo kibadde kinkozesezza okulaba nti nongenda kula ki kubira n'oyo omwana kuba yagala nti ekimuluma nti walivuddeyo n'ogamba ensi amazima mubadde mu kontenti mwagananangako waliwo amaloboozi gayina bane ku tikitok bagatadde wala amaloboozi gonna nagalabye naaga amaloboozi oba bafekinze ebiki waliwo omwami awo gwenasooka okufuna bamuyita anasonyi omumenyo oba likata liri sawudi bamuyita katongole gaayo oyo yasooka najja n'atubuulira ku kigambo ky'emikolo naliko kugundi ye najja n'atubuulira ku gundi ky'emikolo n'ambuulira n'angamba kakono kiriwekinewekiti nemugaa jangu mpe advice era nenfuna n'ennamba ye ne tumuteeka mu ttiimu yaffe kuba tali tulina ttiimu buli kimu ekitambulira okitegeera ngaekigenda okuddako nti leero tukeera wano ne tugenda kukola kino okitegeera nga naye abaddemu naye ate kyanyinzizza nnyo ye muntu omu bagamba yeyasenzesenze omuwala nti amutwala kata mbu biki tobafumbirwa kakono bigambo bingi oba wayirizibwa naye abantu bangambye ebigambo bingi yennyini yanonya omuwala katongole n'amutiisatiisa odionzina mwala nagamba mbu tugenda kukusiba tugambe ebiki amazima biki okitegeera mbu nakangakanga omuwala kati oba omuwala nadde ndyawo jjo ng'avayo ku live y'omuntu omu nga agamba ekyo ekintu okitegeera nabadde awo frank abawo nga nkubira nga lama nkubira nga bangamba kuenza ensonga nibagamba maanyi omuwala yangambye wekinewekiri yangambye mbu taata we agambye ye kiyakomyeko okugamba taata we agambye mbu waabwe tebaagala balintu baliko bulemu kigambo kyabadde kibi nnyo okitegeera kyannumye nnyo kyankutudde mbu taata yakyogedde kyannumye ye nadda ku kitaawe oba yamuwaayiza oba nze nyinza okuba abazadde sibamanyi sibayinaako obuzibu kubanga sibamiitingangako naye ye okuvaayo n'akozesa ekigambo ekyo mbu taata agambye ewaffe tetwagala muntu aliko obulemu ye nga te mumaze otwala ssente buli kimu bwedda kitambula oyo omwana nze babiraga buli wamu nga babiraga proposal nagipromotinga okulaga tatawe nti oyo omwana womwe kolaki mwetaaga buli wamu njagala wembeera naye waaba kolaki era oyo omuwala mbadde nga tutambula aba babiri okitegeera nga tutambula aba babiri gwe mukujjukirako tojjukirako moment gye mwali mubaddemu kona inolaba nga omutima gwe teguliyewo manyi byanjawulo osobola kuba n'omuntu kati kugeze nga mu nsonga z'omukwano naye nga kulaga nti omutima teguliyo moment waliwo gye nafuna kawe mabega we namugamba okunjoleza ku ngoye okitegeera naye nga nemugamba tukolekolekewa n'emirimu nga tuseze live tulaga abantu okitegeera osobola kunkolera kino abantu batuwe ki batuyambe batuwe ssente twali tutambuza ekintu omwana yasooka kugaana biki n'agaana nengamba ono omwana kiti waliwo omuntu omu n'antuukira amuyita oyo gayi amuyita samo tv oba samo nangamba naye omuwala kako n'akwagala ekyo kiyakoze okuyimira ku live tayagala kukoleza ngwe kati ayagala ozooze nga ye ali awo okitegeera nemugamba blood maanyi simanyi nga omanyi ebintu by'abakyalo osanga badde talina maanyi okitegeera naye nga momenti ginasooka okufuna nekengeramukko okitegeera ne kaspeedi nentandika okusala kaspeedi mpolampola nengamba nono omuwala kiki okitegeera omuwala nga agenda eyo nakubira nagamba kiriwekiti nze mbadde simanyi nnyo kiki ekyamaanyi yangamba yeganviiri okitegeera nangamba nokugamba alina sisita we ali ebweru biki waliwo nyo sisita we gwe yandaga nandaga abeŋŋanda baawo yangambako n'okugamba nti oyo bamuyita junior bobby mbu taata w'omuto era nemukwawukana kuno mbu naye mbuno naye yamuyombesezza okitegeera ezo odio nzina nga abiŋŋamba mbu amuyombesezza ku lwange mbuno sitekeddwa biki okitegeera oyo mbuno alina naye wamuyita kati sitegeera buno obufere bulimu abo bonabona benjogedde yagamba nti famire ye tebakumanyi tebakulabanga tonako yadde owooluganda bwe lugwomanyiiko wali abavubuka beyandaga abo okwabo kuliko yali bulaza yagamba bulaza we namusana nabo ku paking abamu
okitegeera binamusanga nabo ne mugamba ono blazo nanga ngabazanya nabo kwali wa bi content bali bazanya ne mugamba tofayo ne tandiko nyumya mpulampa nangamba ne osovayo nokola kino teka mu kamera nga shadia ne mugamba nonzo mtu nyumba mwaganja tutambulie mu life ki yeyo nga fena wetu bantu no tutambude fena nga tuli aba kubanga nane shadia twalinga babiri nga buli wentambula shadia yewo yo buli wenta okitegeera okuma ekitibwa kyaba kyanti no mukyala wange nkola ki mbeera naye okitegeera ntambula naye yono okitegeera wanakaredde live yabaddeko kumakya kubanja bintu kubanja nawuliddeko naye akyogeddeko nti wamutisiza ogenda mumuloga era mbu ewuwe yalekayo obaakapale n'obugatto negundi byogera kutwala ku musawo anti akugambye wange yajjayo mulundi ogu ate kati wajja omulundi ogu mu video ziriyomeka ku TikTok nga ndina we yaddidde okumanya nti oyo mwana muyaye yagenze naditinga video ku akawunti ye video zange nazijjayo naye abadde apostera ku yes yazijjeyo okitegeera yazijjeyo amaze ogenda ku TikTok video nazijjayo naaleka yeeno ng'agamba mbu banange si nze omugole waliwo omugole omulala nze natidde nannyo nze nabuze okuwunga ekintu kimbadde nkitaddemu obudde okitegeera ku ky'okumuloga kyo ekyo kiri kitya pegesingo w'abantu wali omwana oyo gwasanzeko mu mbeja pegesingo w'abantu ze kintu ky'okuloga si bye ndimu ennyo ebyamaanyi naye gyasinze kyenabadde nsaba ampe sente zange waakiri nziteke mu kaduuka kange waakiri zinnyambeko oba nsobole okulaba nti nno onfunayo omulala nga nsobozisa ebinyini nga kampa so ono sente nga mmeka ezibanjibwa kuba ffe gye buvuddeko ko twakolakoko programs ne ziba successful programs zaali zibiri waleko eya muko Dani ne muko omamu yali mukani awo Ricky ewa Dani netulumba wagira ba story eyo netujjayo ebintu wali kuwankulu eyo alafu ekyo ekyo ensonga zino tuzingiddemu tiwekuba kubanja bintu bugenda okugera ku makya nga tubirina wali oyo oyo mulaba twagenda netusanga tanka ngaerimu n'amazzi n'agisitula tugayiwa netugitaka ku mmoto kwabuze gomesi senga omuntu amusanga yambale gomesi gyetwayita ku mukolo jambule tujambula kwegamba ekyali wali kati ku nsonga zino obanja sente oba n'ebintu nze mmanja sente ze ntaddemu n'obudde ntaddemu obudde bungi okitegeera nkozesezza data mungi okitegeera nkozesezza transport mungi ebintu by'emikolo biwuuba obimanyi odde eno lyakkubira essimu okitegeera wembalabala zonna sente ze mbadde nakateekamu sente ziri ze mbadde mmanja nti miliyoni bbiri ezo zimmanyiko zinakola ki zinnamuwaako naye wembala transport nembala proposal yange nembala buli kimu sente ziba nnyingi nze oyo omwana mubanja miliyoni nga ttaano ng'otaddeko ne transport bi obudde data biki nga mbibaze byonna mubanja miliyoni zangezi anti basazeewo njogere mazima ntaddemu obudde proposal yange yali ya sente weeri okitegeera emyenge ginakozesa okugula buli kimu okumusanyusa ne bakyali bange obudde kubanga bonna abaaliyo si balalu kiba kitegeeza abaali abafudde ki abajega bonna weebali teri ataliiwo baliwo ku proposal embeera yonna bakola ki bagiraba miliyoni ttaano ezo oyagala akuwe miliyoni ttaano ate naye nakugamba nti tewalya wange ebintu wali ayinza okubuuza tewalya anti yavudde n'okugamba n'agamba muze sikola ki simulyangako yakyogedde n'ate nze mmanyi nze njogeza mazima sirimba ndi ku kamera wano oyo mwana namulya twabuuzaako ko waliyo n'olunaku olumu twagenda nitugula akantu akakebeza olubuto okitegeera naye nangamba yangamba oba pirizo oba biki saabitegeera ne mugamba ye nangamba mbuki natugenda okera nga tali ki nga tali lubuto nengamba kisoke kiva ku kyokwewakana nti tewamuli oba waliwo ensonga ezitatambula bulungi awo simanyi naye nze ekyo kyo nakikola sewakana nze njogeza mazima tunula mu kamera omugambe nze njogeza mazima danera yogeza gamba ensema amazima va mukugamba nti saakulya okitegeera twalinga nekuzi live ezisinga abantu basobola okunjulira omwana gwosula naye mu kitanda okitegeera gwolya naye emmere gwotambula naye muganda wo daniel oli muganda wange olioka ojje wange neme butakulya maama okugjako nga sikola bukozi sirimba nawe okiraba bulabi singa tiyatwe twakolako live kiro mulundi gumu twazikolanga emirundi mingi
mwami kabata so tujulira twacharangako kuzira yivuze so wagambe ntogenda tusubire yo ko ku video oyo yasingo kwagala bu video laba na group yawe na mukwana wa mata izepi olaba olaba chenjagalo ko gamba echo echo ne ex wange nze kakono nganze mbadde na abachala banji nate sinza kera ku machani enkola kintu ngecho ne ex wange yali asubira nti nyinzo chikola nebo nabali api tuve ko ibintu bya TikTok bino bya dala nze mpaba cha nze danali mvuma nyaba cha ne unate ko okisera abachale basinga okunyamba ko app wao kiba kitegeza nza abachala amba wa respect kubala ivuje tubadde ko okitegeza ne miss dama wabadde ko ngapo era gana yagenda buta era madam wa fire yali mbatabuyina madam wa okitegeza tabuyina okitegeza ebyo nabyo nabivaire gendi nze mayinti no wachino obachino obachino nesi musubiza sinza tab video bwe ngabobulina chino nchogera silimba sinza tab video ze sinza tab video anti waliwo kubanga gutotwa zita nenga musimu zo mwezi ah nesi mu yangi jenkoze sa by the way byonabyo nanze nalema no gure simu labe simu akasimu kali wake nkoze so sana okwewunya akasimu kenkosa ku TikTok chino kanchoge waliwo akali akange kenkoze sanja nkakulage ko waneno nze nyine kirozo ekigambo bakasimu ke kalimu emizimu gya TikTok nyaka simu kakano kalaba nali ngenda gula na simu sentezi ya twala kaka akasimu kakano kakadio kalaba mubuza amazima nobuza shadi ya X wange namugamba nangamba naye wachi ndo wachi togo ne mugamba no nitaga simu nange imalayo nga sina ki kasente kawamu okitegeera omuchalo natwala sente zonna yansanga mute katekeze mitwala atana nali ngenda gula simu zinatandikira ko kusonda okitegeera okuweza zonna zina sente zinatandikira ko kusonda zonna zabadde atwala okitegeera nange mbadde nteeka ko nga mwefunayo nange nteeka ko nga n'abantu bakola ki so nga tuduze ku nsonga eri eya bunudozi bo abadde babwesunga tebuliiyo bunudozi sinza buta bambi tebuliiyo ekyo sigenda kikola siswaza abakyala sigenda kubanga bantu balala yes kandi abachala wovayo nota obutambi bw'abachala bo bawebudde obo tobaba maze mu magezi kubanga abachala fena be batuza nange nyinanza mama wange jali ate mwagalanye mubimpimpi omuchala oyo ye omucha mwagala ona iwachitadde mayi byanja ulo kakono omuchala sobolo kwechanga na kuno bakewaka na ye mulino sigala ngo cha mwagala nawagansi nga wawo chance yonna yonna tutulane twesootinga tutereze ebintu byaffe gwenga gwe omukyalo kyamwagala oba naye waliwo mukulu wadda nze nganza omukyalo oyo mbadde sinamufunamu obuzibu bwonna kino njogeza mazima yeye awona tuli musajja okitegeera tulema okwe nze sigenda nti n'okusiiga mwana oyo kasa bino byonna byenjogedde ebituufu naye nganze mbadde obuzibu namufunamu wali mu ngoye okitegeera mu ngoye nga omanyi nti abaana bateekako enjala aba atya enjala ezo ndoza amazi enjala oziteeka mu mazzi zino zebateekako ziti zivaamu okitegeera naye nganze mu mbeera zange eza bulijjo mbadde simulinaako buzi era twajje tetuyombanga nako ewaka awo oba tewuliakako nti oba twekubye oba ki singa janagamba nti byonna byonna byabaddewo byabaddewo naye stress binsanyuwa osobola okumuddira nze waba avuddeyo ne yeetonda kubanga oyo omwana nali sibangakaawo neŋŋambako muntu yina nti ŋŋenda kukolera omukolo naye mbaddengawo ebbanga ddene okitegeera kati so omukyalo waaba akomyewo nga neetondera ne tusootinga ebintu buli kimu n'akikkiriza buli kimu nga obudde bwe ntaddemu biki ndi wadde mbo musonyiwa naye waaba avuddeyo n'agamba nti tubadde mu content ezange zonna bakole ki baleete ebyange zonna singa tufuna chansi ne muleeta n'atula wano nawe n'otuula wano osobola okwera ku seeti yemu naye nsobola kuba abasinga manyi kakono social media eno naddala TikTok etabula abantu ojja n'ekintu nga kiri siriyasi ne bagamba abo bali mu content abali mutuzanyira ku bwongo time ejja kutuuka kakono tufune ebizibu nga twetaaga abantu okutuyamba bagambira ezo sitanti bali mukutuzanyira ku bwongo kati omuntu eyavaayo n'akwata kagube mutwalo gumu nga nti kakono nkusanyukiddeko ogenda kukola ki wasa akwata y'omutwalo omuntu alaba nga ate omukolo gusaziddwamu atuli ku internet ku TikTok ku Facebook tuli nga mpasa ete zange nzitawundyanga nakulya tetwaga atime etuka naye neyejjusa nanga ne kanve ku baana ba TikTok so tugenda kukikola tuta ekintu kino nti okulungi ya TikTok abantu batugeere nti tuli serious ebintu ebimu ekintu kye ndabye nze ku TikTok
okwa ku TikTok obeera nga kale otulenyinga muko kale ngotambula tambula muko abala abasinga batwetega bi batwetera obuzibu ate be batutira obo kitegedde yakirono ya kwetega katyono yanetega kumbe yabala ki tekeye okitegeera ate ba TikTok abasinga sinyo si enzenze ka social kitekibwako okusanga omwana omukwano obaki oba niefuula okitegeera abantu bangi bibadonye wakubanze wanga ate amenye nnyo omutima nze singa ndoza ndina kudulipu wano nakiwulidde nabadde nebasi nabadde waka abawe yasoose okunkubira nera manankubira nga sikwata nasimusi nga ndaba bannange nakaabi ku maziga sokoleke naawe gwe obadde tokimanyiiko kyaguddeko bugwi mbadde sikimanyiiko kyanguddeko bugwi mbadde sikimanyi okitegeera nze njagala oyo omwana yese mu kifaananyi kyange sofa kyempulira nze nakubya ne maama wange essimu gwe nasigaza ne mugamba maama ngenda kukolaki nze famire yange nali nagigaana kamera nze nabo bakira ne bansiba famire yange teri awadde famire yange yadde muki ne maama wange mulina gyali okitegeera toswalimba abantu bakulu nkubidde abantu bange abakulu abantu bovunaanyizibwa okitegeera beesunze bagamba kakone amakooti ndeti weziti buli omu okitegeera fenaffe tubadde mu pulaani waliwo mukwano gwaffe maama waffe ensonga zino nga ndaba atandise ozikoonako abambi omwana oyo yatereera nno agamba gumu yatereera tujja musapooti nga tuye tukole kwegamba nga tulinze bulinzi naye bino ate byagudde matu gaffe tulabira ddala nga ekyo kyogambye ekya maama maama era wendi okitegeera kyembadde nkola siga nti mbadde mugagga nange mbadde nkikola olw'obwavu bwange nga nkikola nange nfunemu ekirungi okitegeera tayimu gye ntaddemu obudde nange naalyetaaze maama oyo nange naakolaki kyonna kyonna kuba nze nga nze sinaba kukkiriza nti omukolo gwange gwasaanyiriddwawo nze nkyalina essuubi nti nno gukyaliwo wetwogerera tubuzaayo weguba nga gwa nnaku z'omwezi 23 agwadi gwa 13 wekimezi tubuzaayo ng'omwezi gumu mwezi balanga weeks 3 akakiiko akabadde mu nteekateeka ko meeting zibadde zituulawo tubadde tutuulaawo waliwo awo kaduuka wange nga tutuulawoko wali ne twatuuza meeting wano eno ekansanga era twagenda n'oyo omuwala okitegeera wali ne twatuuza meeting wano ebuziga waliwo awo twakwatirako video waliwo omwala gwe twasinganya twatundamu meeting era nga meetingi zaffe osi tetuzikiriza mu kamera mu kaseera kano ba service providers abamu babanokuba nga bamaze okuweebwako okusasulwako kati ntaba ebidongo kino ku mukolo tugatwala sauza sukwali west semi kwega nga buli kimu kiri mu abantu abamu badde batusuubiza ono n'ebintu ebikalu naye abamu badde basuubiza guno omwezi era twatandika okyogera guno kati nga bonna target ya guno omwezi era abasinga bajeti bana waliwo ne gayi yatusuubiza obusawo bw'omuceere 3 okitegeera twajere tunaba ku buno nanga abantu abasinga bakyali ng'oggyeko banene kubanga waliwo omuntu akusanga alikakono bambi nkuwadde emitwalo 5 zikuyambeko ku mukwadde emitwalo 2 okitegeera abantu abasinga badde bakola naye nga abantu abadde tulina tageti zaffe nene nti abantu abadde sasa otuyamba ennaku zino eno ze tubadde tusigazza entono so nga tuwumbawumba Daniela ayinza okuba nga kituufu bituufu badde mugenda kwewasa naye nga luwa baba amusigudde muweereza ey'obubaka kuba ayinza okuba nga kyakola ngaakola nsobi nga jatukisa maaso ewa kijjuse muweereza ey'obubaka nze Daniela obubaka bwenyinza omuweereza obudde bwange bwentutte maama mbadde nkwagala tutte tayimu yange mbalirira ndi musajja mulema okitegeera mbadde nteekamu obudde okitegeera mbadde nteekamu ssente sigaa nti Daniela obadde ne ssente nga njiwawo omubiri n'abantu bange okubeerawo omukolo gwange guyimirirewo ngengeri giwavudde n'oguyiwa maama nyinza okuba nti oba nakukoze ekiwe mba tina tinnamukoze nti oba alina ensonga ansonyiwe naye talina nsonga gyawa avaayo agamba kino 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 taata simanyi siyinza okitegeera akyuseemukko ebigambo byayogera omukolo waliwo abantu abakulu maama wange ali eyo simanyi naye kyaliko byamutuuseeko maama wange gyali eyo byamutuuseeko bambi ku leevu gyetubaddeko nga abazadde ba Daniela mbayisaamu eggaali so abazadde bano nikisinga biteredde ogenda kuddayota mu maaso gaabwe
oba facing nze newe nali ntandika nne kula yuva abantu basola okunjulira live zemba denzi jankola mbade mvanga yone kozese ekigambo ekigamba ntino ono omukyala mukyala wange wemugeza ne munzibira mbade nkikozesa nyate sita kozesa sita saza mu bintu byembanjogedde wemugeza ne munzibira mbade nkyogera lwatu mwemweza ne munzibira ebyange mbankola ki binona ambyagala okitegeera kwogera mazima era nakyo mbade nkikolanga okitegeera wayo ne singa wakuwa akawunti esaji na singa wange kwali ku live yoyo okitegeera ngambuzaawo mbade ntandiso era omubuusabuusa okitegeera wanyo bakyali banga abamoyo aza ne iyani nga balina ebintu bangana oyo mukyala kiki ngaabeerawo nyewaka wadde okitegeera nga sibitegeera so obubaka buweereza famire singa bataata bagundiwo bamukyalawo obubaka bwempeereza famire yabadanira bataata munansonyiwa sibamanyi ne muwala wama abadde abandaganga ku ssimu era nga ngamba n'akasente kakolaki kabatuukako okitegeera nze sibalinaako obuzibu naye nze mmanja muki muwala wammwe kubanga yavaayo ne kukamya n'agamba taata agambye bwati ne bwati kyotegeeza gaali nga mazima okitegeera gaali nga mazima kati so banzirize ezange oba omuwala tebamunjagaliza ekigambo taata kyeyavaayo n'ayogera nze kyekyasinga okunnuma okungamba nti muwala wammwe temwagala muntu mulema wabiwulira mu voice note wabiwulira mumanyi byanjawulo ekyo ekigambo yakyogera kyali ku ssimu yange yankubira essimu era essimu gyeyasembayo kunkubira nga tanaba kugenda ku live eyoyo sagirikoding eyo audio sigiina naye yakyogera yamira naŋŋamba kakono ŋŋamba naye yatunyumya bya mikolo ate omukyala oba mulikodingi ate nga munyumya ku bya mukolo okitegeera yansembayo ekigambo nga ŋŋamba ekyo ekigambo naŋŋamba taata agaanye biki biki n'ayogera ebigambo bingi bingi nti taata agambye taagala muntu aliko ki bulemu ne mugamba taata bulijjo tabiraba baganda bulijjo tebabiraba singa nvuddengayo omuwala ne mpostinga vidiyo emu nga ndi naye ne vidiyo zange zisukka n'emu kkumi okitegeera zisukka n'emu kkumi kati oŋŋamba batya nti awajje mulundi gumu kyoba vidiyo zonna twazikwata mulundi gumu n'otubadde tuzikwatira kyekifo era we tuli saidi za wano abantu basobola okunjulira okitegeera kwasi bifamiri yatugusa ensonga za kakono danira zo zikyagenda mu maaso naye twagala atesco bafune bakwaddemu bakwatagane tomanya wayinza okuba nga waliwo ebyo byasobye byemutayagala nze nekirala maanyi nze olaba nze ntusesera nze nkalidde saawa zino nkalidde sikyalina kyenyina akasente nkataddemu akaduuka kange eri kakalira buli kimu nze ndi stak ndi stak mbadde musonda ngoziwayo yes nze ndi staka okitegeera ne landiryo gyewaka mmanja ku lwa mukolo ogwo ne kayumba wekaliba mmanja ku lwa mukolo sisigazadde neki n'ekikumi so tugenda fuba nnyo twogere ne danira atisco tumuleete atuule wano atuule awo ensonga zino tuzirumeerumemu tumanya nze simuyinaako buzibu newatuula oba natuulawa nze wendi sente zange zinjagaayinza okuba nga yafunyeeyo omuntu amusigula nawuliddeko nti bamusuubiza mutwala bweru abamusigudde mbwe bamusuubiza mutwala bweru nti era nesonyiwe bikisiina future abaana abamusigudde ba ku intaneti okitegeera intaneti mbi nnyo okuteekako omukazi wo era mukazi wo ataba wa mutima mugumu akakana agenze n'abayaayi nze nkubuulira abakazi abatwagalira mu kamera abasajja baba batuukira baba bangi okitegeera tomanyaani gwayogera naye tomanyaani gwayogera nti omukazi bali musondera bibadde bannangira n'okunnangira nti omukazi musondere kati era bamututte obaka bweweereza abaana bamusigudde muli katongole simanyi lwaki gwe mugeze nnyo nti ebintu katongole oyo ebintu gye byatandikira byonna enkanya zatandikira eyo okitegeera ono avaayo agamba mbu simanyi omuwala agambyebwa ati ne bwati omuwala avaayo aŋŋamba nti abo banugu bantoni tibaagaliza biki biki buuza katongole kino nakino biki biki okitegeera ezimu ojo nja zikusindikira nga bakaayano katongole yenyini yanoonya omukazi katongole yeyavaako obuzibu oba katongole balina enkolagana ey'enjawulo n'omukyala simanyi siyinza kulimba simanyi balina nkolagana kubanga nze nalabanga esimu y'omukyala nti mwalingamu namba ya katongole naye katongole wetwagulawo tiktok nga twanisosolozegeza omukono neyeyamirawo kuleti za soda ttaano era nasasulako emitwalo yasooka natuwako emitwalo esatu wama n'awaayo nusu mutwalo kati awo
uyagina mu kabox ko muwala ngategedde account ye na mugamba ebigambo bingi webiti ngenda munonya ko okitegera nze nayimirira ku live ne okumanya nti oyo mwana yali mbali dzayimirira ku live oyo muchala wange oyo ex wange yavayo na muvuma oya muvuma ne nimira ku live nyanga kati adi yavumira chi munno okitegera nganwanira oyo mwana abashade yaloze mukolo guno gulemwe kuba simanyi obayi yaloze obachi nenze chenjagala chigambo echi sente zange nobudde wa bichizo byonna byenjagala sala chilala so in case nga tufunye chance okubanja kwate sente tubanja muwala tubanja tata tubanja senga nze manja abantu bonna byadangamba senga ni tatawe senga sigenda teka balala abachi besimanyi senga yabira senga yangamba abira mukono ne uzotomanyi wonyinyinyi kwase ngoba dwanyi bomanyi wonyinyi ah wowe wonyinyi wewe nyinyi ni sasa sana na singa 71 twali mukedde kumacha tata yati yabirawo tata yangamba mbwa abira miti yana nangamba noyo nti wale tata we guyanda goyo tata wo muto mbunyo ni tata wo muto nze njogeza mazimo esimanya tugenda fuba tumulete tugenda kuogera ko kona yo tumusabe ere ncha ncha pogobye nze mbadde sa baba nonye family yo mwana yeliwa kubanga amfeza amaze wanga tsaga bintu bya kunchipula family yo mwana yeli nda tusoke tutuleko naye muogerezeganye ngwe kigana tunonye family ye tujubuze family mpolo gundu go manyi kubali wali wo kubanga bena nga mbikola nenga badda kulimba bulimi nga afuna yeno mkwanu wenga kusimu tu yono senga ngamogera nenga eri e waka nyine nyite bali nachi bamanyi era sawa zino nenga chenda ba kubanga tata we bichi yaga matemumvu mira tata wange bichi ochitegera Lwati ya jeo video zo nazo nyatu wakwa na ku TikTok na azijayo. Chesha muzijisiza, nzeza nga sina azijayo. Anyway, kwa sibifu mide tugu senso. Tuwe ba tufube, tumulete, ba tuleko nekakono ku meza ye mtu la wiche gana. Ne chila ya kunifu. Kwa jaga manti uyunzo kusibira mkukomira. No, chenye chitusitia kukomira, ulaba chenye chitusitia kukomira. Kubanga, singe chenye chitumbate nchikole da mchama. Yari gambi nisibira mkukomira. Ye gwengendo kusibu. Kwa nze manja vyangi. Oshegeza nze manja byange buli kimu ngachogera nchiina video ngayogera tata agambibwa ati kimu agambibwa ati tubaje tukitula mu kitimu kimu cyo chiina boneka video kana yakwekeyakora nanga mama agenda kwagala paka ku mwezi mbo hamukaka bukasi aje odiyonga mukaka kwa yali wange ye first time okujye wange era oyajenkera kumachane ngamba kankole ko nono ngatukiriziganyiza sigana ati namukaka teri muntu gubateka mu kamera kola boti ne bakuteka ko butese ngabakase Baba yetute. Wala ngabalimba. Wabanga yakusubiza kwagala paka ku mwezi. Eh, hey, video jeri. Iga yetayo tusaya da kushire. Abana bo bani. Ya tusaya de kasana. Ati yagamba ku mwezi. Kati yo ku mwezi ya kunziba. Lavu yo ku mwezi yo kubba. Ah. Okulimba abantu emikoro ngalimba nasiriwa za abantu. Anyway, tugenda. Asiriwa za abantu bange. Obulabo. Kuba kusiriwaliza abantu bange bakyali bange kuba kubasiriwalira kwa teke saagala. So obaka obusembayo bwosobola okugamba omuntu yenna yenna aliyo nga abadde mu mukolo era nga abadde wiringi okuyambako mu mukolo. Muweyo obubaka. Obubaka bwenyinza omugamba okyasobola okunyamba kakonyo sinanyimiriza kampeni yange ya mukolo. Oba ye agaanye oba akoze atya nze kakonyo njagala kigambe ki funa nange muntu anjagala. Okitegeera. Yeah. Kubanga ndoza bana abana bonna bembadde nfuna balinga abajjo ku isawo zitekeza amale bakole ki bagende okitegeeza nze omukolo gwange sina baguyimiriza era nayina kyayina asobola okunyamba okitegeeza asobola okunyamba nalisabe kubanga naliko nomulinga mama fina banyi bonna balisobodde okunyamba nayo nesoba nti noolaba nti mbeera mumbeera wabalabanga ensonga nga zitandise okujja mu katemba badduka bwe bati kyetugenda okukola kiri ekintu kimu nze nganze omuwala oyo singa badda asovaayo n'ayogera amazima ate kyo kyetwagala ng'atudde wano ayogera amazima ayogera amazima okitegeera ave mu kugamba nti ate wakati yasulangayo ate kyaliwo ekiti ekyaliwo kyonna kimumanyi siga nti bamumanyidde ku TikTok bamanyi nti mukyala wange era bamumanyi nti ono ye mukyala kakono okitegeera kati so mbadde saagala aveeyo ati yeyo ayokyese okitegeera bamuvumye ng'oliako bamuvume bamuvume obudde atumalidde bungi ffe tubadde nze omanyi kwefiriza tulo nze buli kumakya mbadde nkeranga ku live nange njagala okwebaka buli kumakya nga ntwaliriza obudde nange nsobola okukwata ku budde nange mbeeko byenkola nkole ne live
abana bamuvumye okitegeera mbote yagira simanyanga simanyanga gendeke wasenga yeni ni yeyo cheza ingiri jogambo mtu go bado sula naye no gamba bona tete tete atete tete gatanga bwate simanyi bichi okitegeera okakasa bati abantu omuntu go bado sula mchogamo nyumba ya mchisenge na dido yagambye bimuli mwente munyumba ate muli ntebe. Anyway, kwesi bifa mide tugusi nsongi, nsongi zaka kono zuulide. Tuzuche yongira no maso. Paka, webanda banga luo justi obuzibu, bine bintu bya bufumbo, bya mikolo, nzu nengo zeko mukolo. Ndi nawe kwa yadako zeko mukolo, wago waleba kwa yadako mukolo. Nsongi zino zimanyi, sometimes umulimbo mlamu stress. Ndi wechiba nga chitufu jari content, na chua mazima tuja kwa nga tuga zula, neka di chituaga lukuza kwa tulete Danila. Atumuleka kono maso mugambe baba damu lumiriza mu program ya fengeri esose yogiro byogira nganeka kono wali amulumirize oso wakibanga kitufu nga akasente ko kagenda tubanja akasente senga tujja munonya mu mbeera yonna oba taata tunonye musajja abanja akasente manja akasente kange kuba sente ennaku zino ate nekirala abantu abategeka emikolo baka bwenyinza obbawa nzensobi kati jinene nyeza butano nyereza bulonji kigambo mikolo nze nalinchi yange ekyo kinye kigambo kinene kigambo kinene nyo okitegeera nze sachi tegeera kiki nayingira ne kigambo kinene okitegeera kati chovaya nze yabatata sabi focusing nze ngafu bakuno nyaka sente nga no nyaka sente kumbe nachala yali eri akolachi yemisa bwemisa ziwa and sons batutaka mwaka sente basanga ku mukwana kedi bagaleta kalona yenna yenna wa beddings masuka butimba wansi pillow cases mifaliso duvet covers batukirire gwaina hotelo balina hotel collections ennungi bakola ne delivery paka wo ku mulyango gwayagala kulaka mukam wetaga katimba kansiri paka kuletenda bakakusibirayo balina obwenjawulo sente zo zikusalako babeta baziwa and sons banafe abatamale and sons bo basangibwawo na tete opposite shiro bagula nokutunda ebintu ebikozeeko nabyo kyali mu mbeera nnungi gwe ayagala okutunda ekintu kyekiwaka muli ebitanda entebe z'ewaka za sideboard kasaba nga babikuma bulungi kabiri mu mbeera nnungi batuukirire bakuwemu akasente naye gwe ayagala ate okugula genda yokko balina ebintu bingi byosobola okubeera nga ate wetuusaako ewakaawo ogendayo balina discount yenjawulo kasoba tuukirira nabagamba nti ovudde ku SB4 Media waliwo discount yenjawulo gye bagenda okubeera nga bakuweerako balina kalonda yenna balina zi fridge balina zi TV ebyuma ebyoze engoye bitanda ntebe office chairs abayita batamale and sons kama nanomwalo baliko kamera SB4 Media tugusa ensonga mbere bulungi mweraba. Ngabuli Joe, Tamale and Sons Business Solutions and Natete. Feba no dala. Bwechitu kakubintu ebi bikuzeko nebi pia. Beira isi kubintu ya febio nabi tutunda. Omuli ya biwaje vyo mlembe. Kwa sana ebi ama sanyalaze. Tutuki nilo tukuze vyo nabi uko inga wabiku watabununji. Ebei nunji dala. Tusangibwa Natete opposite na share. Songa mabave jinja. Mbale yiganga lugazine kayunga. Tusangibwa mukono. Okulira na mukono resort hotel. Esimu. Noti msambu tano noti. Mukaga mukaga munana. Mukaga msambu munana. Nenoti msambu msambu nya. Mwinda tano. Musambu, nyamu sambu tano. Yefaba Tamale and Sons Business Solutions. Wow, it is always very, very comfortable. It's a good Tamale and Sons.